Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbalamusiza mwenna abaganda bange buli omu gyogenda okusinziira okuba nti weegatta ku mayengo g'ekyoto. Buli Munnayuganda agenda okuba nti olaba vidiyo eno. Tuli live ku Kyoto International, Ekyoto Reloaded, Ekyoto wamu ne ku YouTube channel yaffe Ekyoto TV. Subscribe ojja kuba ng'osobola okulaba bino n'ebisukkawo. Amatendo ga Allah jalla wala asimize naawe okuba nti tukyali mu balamu. Tumwebaza olw'ebyo byonna byatutuusizaako. Tumusaba okututangira wamu n'okutukuuma ebyo byonna enkwe z'ababi eziba zitulindiridde. Asaasire baganda baffe abali mu makomera ne mu malwaliro, abasumulule mu mbeera eyo, abafudde emyoyo gyabwe agiramuze ekisa, ate ayongere okutunyweza ku struggle yaffe n'okuba abamalirivu okuwangula. Kino nno tikijja ku bwereere, kirina okugirako cost. Era byebyo okusoomoozebwa kwe mulaba tusisinkana. Naye okusoomoozebwa okwo kwonna kwonna tusaba Mukama Katonda akutuyiseemu. Ebyabaddewo eggulo mwabirabye. Ku sayidi eyaffe kubeera kusoomoozebwa, naye ng'ate olina okusooka n'ottamu ebigere n'onoonya obubonero bw'ojja mu ebyo. Buli kimu. Nabagamba nti gavumenti ya Mwami Museveni yatuuka mu state gye natuuma bwembonera nfa, bwenjasaamirira nfa. Kati buli kye bakola ne kye batakoze byonna byonna tekuliko kikyabazzangulu. Mwe nga Bannayuganda kye mulina okumanya nti mwajja nga mwagala nkyukakyuka era kye munoonya. Bino ye byaliko kati essaawa eno temuliimu kiri mu nkyukakyuka. Yes, baalumbye ekitebe kyaffe, baasobodde okunyagawo bye baanyaze. Naye njagala mbabuuze, mwe bwe mwabadde mulaba nga banyaga, mulina we mwalabye batwalira ekigambo revolution? Oba gwe kaakati muganda wange ndaba baakuggyeemu ekyagala enkyukakyuka? Kati bwe baba nga tebannakikwatako, ekyo manya nti Museveni atunula wakyamu. Idea y'okununula eggwanga teri mu nkofiira zino ze twambala, wadde kati abamu muffe tunyumira bunyumizi owulira mu mutima bw'otogiteeka ku mubiri obanga atawera, naye ate si yeetegeeza kiweetaaga. It's just akantu akateke twatwala kati nti katunyumira. National Unity Platform is just a vehicle we've just adopted recently, tenaweza nayo myezi ena. Ekitegeeza nti guli omutima gwe twatandikirako nga tugenda okujja okukola bino bye tukola, ogwo gwe gusinga okuba ogw'amakulu. Ate guli ku kitundu ky'omubiri omuntu watasobola kukwata. Era ffe tugamba nti ekyokwagala enkyukakyuka kindi ku mutima, but in actual sense n'ekifo kyennyini ekyagala enkyukakyuka Katonda we yakiteeka tetukimanyi. Naffe bannannyini mibiri tetumanyi. Ekitegeeza nti n'ono gwe tulwanyisa oba atulwanyisa ayagala okitujjamu tasobola kituukako kubanga naffe abakitereka tetumanyi we kiri. Buli kimu akikoze, naye buno bwonna bubonero bwa muntu mutiitiizi. Badde nga bagamba abantu nti Museveni abantu bamulonda bamwagala okufa obufi. Bwe yagenza okunoonya obubonero emikono gy'abantu abagenda okumusemba, bamusabe abantu 1,200,000, yaleese abantu 1,500,000. Kati omuntu alina abantu 1,500,000 oba okyatiitiira ki? Lwaki oba okyokitwala ng'ekikulu? Ekitegeeza naye yennyini byakola tabyekakasa. Nabagambye nti kati buli kye mulaba ng'akabonero kakola kalaga butiitiizi. Buli kabonero kaaliko kalaga butiitiizi. Ye yataakula ekigambo ky'emyaka ky'ebiwandiiko bya Kyagulanyi. Yafundikidde yakaaba kati mu biwandiiko. Kyagulanyi tekyamutwalira bbanga lya mwezi okurectifying ensonga y'ebiwandiiko. Kibagamba nti akatali kabbe amagumba oteeka mu mulyango, naye ye okuva ku olwo akyusa kati ali ku kukyusa mannya. Emyaka egyo yagitandika dda. Bw'anaavaawo agenda kwefuula mukazi. Naye nga woona abonaabona lwaki? Kukulembeza bulimba. Kasita obulimba bukulembera, amazima bwe gajja obulimba busiimuuka. Ate obulimba bulina ekizibu kimu, olina obukolera statements ez'enjawulo. Osooka n'olimba kimu n'onoonyayo ky'onoolimba osobola okiryalinga ekyawedde oba okusobola okugumya ekyasoosewo.
So mwami Museveni mukkirize mugane mwenga mwe bana Uganda era nga mona akopa akantu akalala kamwe akakyababulamu keko okumanya kiki ekyokugoberera na kiki ekyokutagoberera aho mugenda kuba mu mumazi wona akyabazoganya akantu katono nosanga munno ngakugamba banange empeddemu amaanyi omusajja yalumbye ekitebe kyaffe yalumbye ekitebe naye yatutewo t-shirt yasoose kulumba nga tanaba kulumba kitebe a day before basoka kulumba t-shirts gye zikubirwa ne bakwata abaana abalina ebyalaani abatunga naye nga yeerabidde ndi okununula abantu tekyetaaga t-shirt yoba obwongo bwabadalooza nti bulijjo abantu bamuwalwa kuba nti abawadde t-shirt ekyo kibadde kisirisa basirise kubanga aziwa abo mu byalo ne batamulonda ne bamulonda kubanga abaredde okubba akalulu. This time round alina okumanya nti ffe twajja twetegese ne tugamba nti mwami Museveni nti tuzze kukujja mu buyinza mu mbeera yonna twajja kukujja mu buyinza mu mbeera yonna lwakuba ekyenjawulo kye twawukanako ku ggwe nti ffe tugenda kugoberera mateeka essaawa zino bino byokola okulowooza nti ogenda tuprovokinga okuyingira mu kumenya amateeka tugenda gamenya tugenda kuwa ekyokulabirako ate tusetingira kyakulabirako we are setting a precedent mu mawanga amalala gonna wa banakyemalira gye bali gye batulugunya abantu tugenda kubawa ekyokulabirako nti abantu nga bakkiriza ne bategeera kye baagala bo bennyini nyini bamanya n'amaanyi gaabwe n'obuyinza bwabwe ne bamala obiteeka mu mutima ne mu bwongo bwabwe ne binnyikira basobola bulungi okujjawo nakyemalira ne bwaba n'ebyokulwanyisa ebikomawa. 1 ffe twagamba tugenda kukujjako nga gavumenti yo ekiseera kyayo kiweddeko era ekiseera ekyo kiri clearly stipulated mu constitution yaffe. Constitution yekulaga bulungi nnyo tukumaze okukugumiikiriza ebbanga lya myaka 4 n'emyezi egisoba mu 10 tusigazaayo 2 kwebiri tusobola bulungi nnyo okugumiikiriza bino ne bw'onoobikola kubanga bye baadde babikola mulaba nti abikola bazze bawambye ebipande byammwe bazze bawamba abantu bagezaako kwagala kulaba nti mugenda muki mu lutalo ino bano babesije banne we babagamba bannange fera plan B bogera plan B they don't initiate it but what do they think nti obuyinza n'amaanyi ne support fa bagiyina ate basuubira nti tujja kujagala ogigendamu balowooza basobola tutwala batusindiikirize tuzanyire ku peesi yaabwe. This time around tuli ku peesi yaffe bwe tunaatuuka nga kyetaagisa pulaani B eyo tugenda gikozesa pulaani B naye ng'eri mu mateeka ng'era constitution yegiprovidinga for era constitution yennyini egenda kuba nga yekkiriza okukozesa obuyinza obwo. Lwaki nabagamba nti under normal circumstances mandate yaweebwa gavumenti ya Museveni ekisanja kyayo oluggwako bwe pa obuyinza obwo bulina okukomawo gye tulinga abantu bannayuganda. Kati bwe budda mu ffe bannayuganda noba ng'oyagala butujjako ku kifuba then we invoke article 3 ya constitution yeyo yennyini olwo article 3 ya constitution nti where constitution fails to protect you you are supposed, you are obliged to protect the constitution. Kati awo naffe we tugenda okusitukirayo semateeka ssebo gwe weekolera gwe wennyini ng'omusasulira oyo gwe tugenda okukozesa. Wano bino byakabanga katono ate namugamba nti revolution etuula mu mwoyo gwa muntu naye ekyewuunyisa teri muntu oyinza kumanya mwoyo ki mwe yatudde. For instance eno yaffe weeri we are all shouting a revolution, but we don't know exactly eri mu mwoyo gwani. Ebiseera ebisinga kino nakyo njagala mukimanye abantu bonna omwoyo ogutuula mu revolution tegubeera mu mukulembeze w'aba revolutionaries tebabalimba. Revolution tetuula mu mwoyo gunaalabika mangu. Omanye ekigireetera ekyo obutatuula mu mwoyo gunaalabika mangu eyagala neeronda omwoyo ogulirandom nga bwetuuka batambaala ne batemba ku mitwe tewaliiwo omuntu temumanya kubanga singa mumanya nga yalonda omuntu omu ati either bajja kumwewala okumutuusaako ekizibu esigale ng'eri dormant naye
bakwata ku muntu nga temumumanyi nti yoyo gwerimu mugenda okwekanganga gwe bakutteko lakiwedde zezo random killings zakola kyekyo kyezigenda omulandingamu. You continue killing Ugandans, especially those who are advocating for change, but you land yourself into a trap. Ogenda kutoyo muna Uganda, ogenda okunyoma gono batotegeera nga revolution mu yatula, then yegende yambala abantu bonna togenda kumanya. Right now bana Uganda muyine ebintu bingi nnyo biba provoking. Ekintu kiri kimwe ekikyabalemi era lwaki tetusobola kukola kintu kino mwangu nti tetunaba kugatta bwongo bwaffe kwa identifying a common enemy. Fenna tulina obuzibu nti mu mbeera enyigiriza abantu buli muntu anoonyaamu Katonda batuteeka mu kintu nti buli muntu anoonyaamu wafunira comfort mu mbeera embi. Mubeera mu kkomera naye ng'oli anoonya kubeera kyakiwa mu kkomera. Nze kasitambeera nga nze nkulira mu kkomera wano. Kifo ky'okuliya obwongo obugamba tufulumye tutya ekkomera. Ye anoonya kugenda kubeera comfortable mu kkomera. Kati ekyo kye tulina ekizibu. Bannayuganda ekizibu kyaffe Uganda tulina ginunula nga ffe twegasse. Naye obwongo bwammwe one bulowooleza nnyo mu bazungu okubayamba. Ekitali kibi kubanga bayambyeko ku bantu gye babayambye. Naye mulina okutunuulira bayambye be bayambye ne bivaamu bitya. Ffe tulina okwa-identifyinga omulabe waffe, omulabe w'eggwanga kubanga lino tulwana kununula ggwanga. Tulina okumanya abalabe baalyo benyini abatuufu. So si nti buli anaatusekera nga tulowooza naye mulungi. Museveni mubi ne banne naye bwe bamaliriza balina be bakolera. Abo be bakolera ate ffe betugamba betwagala okwapiringa tuba tuyambe mutuyambe. No. Bwe tuba nga twagala ofuna that fundamental change tufune enkyukakyuka ey'omuggundu mu Uganda ne mu Africa yonna okutwaliza awamu. Tusoke twetunuleko tumanye bani abantu abadimenti okuwebwa priority esooka and by all means bwe tuba tulibaako kikola ffe nnyini nga bannayuganda ffe tuteekeddwa okwetwala ng'abantu abasinga okubaaba omugaso mu revolution yeno. Kubanga tetulwana kununula bazungu. Abazungu tetulina kye tubanunula okujjako kununula interests zaabwe. Era nabo tebayinza kuyingiramu okujjako nga bajja ku protectinga interests zaabwe na kuzifrontinga. So, mu mbeera yonna ffe nga bannayuganda abanyigirizibwa, let us identify our enemies. Tubamanye tugambe nti otyo be bano na bano na bano. Museveni musajja munankwa ate mugezi temumunyoomanga. Yayiiya n'amanya nti ekintu kino at a certain point ngenda kutuuka nga sikyalina bwe nkyakitunda. Ngenda tuuka nga sikyalina bwe nkirimba. Kubanga babbye, basse, bakoze buli kimu ne bituuka ku ssaawa esembayo nga tebikyakwekeka. Waliwe batuletera sitole ya Kibwetere ebyo byatemerwako ettaka ne bibula. But time has come ng'okuttibwa kw'abantu tekukyalina bwe bakuziika. Era Katonda n'asooka abambula nga bwe mwalaba bwe yabambula ku Erweru n'abantu b'e Kasese. Bannayuganda tukyaganye buganyi kutegeera bintu bino. Essaawa zino waliwo scam eriwo. Ministry of Education olunaku olwaleero naku z'omwezi 15 egamba amasomero gayingize ba candidates. Bakugambye nti musasulire school fees ziggweyo. Mukolere shopping teri kujja kumukyalira. Agenda kubeerayo ku ssomero paka ng'ennaku z'omwezi 18 December. Olwaleero tuli mu mwezi gwa 10. Ennaku z'omwezi 18 December bw'abanga lwanaavaayo. Exactly tuba tulinayo mundowooza emyezi ng'ebiri n'ennaku nga 3. Omwana azagenda okumala mu ssomero. Bakugambye osasule ssente za taamu namba. Tagenda nagituulira bibuuzo. Ebibuuzo wabituula mwaka gujja. Mujjukire nti before okuyingira wano okugenda muno katemba twalina outbreak ya COVID. I don't know whether bamweradikite bamaze omujjamu mu ggwanga nti kati balaba kiri free abaana okuddayo ku masomero. This is where scam comes in. Government enoonyeza bwebbira abantu ebbanga lyonna. Bano abasomesa twali twabasasula taamu eyasooka abaana ne bagenda ku ssomero. Basomayo beale omwezi gumu. Omwezi gw'okusatu amasomero gaali gaggaddwa. Ezo ssente ne zitemerwako ettaka. Right now obayita
emyezi egi oyita sente za ttaamu. How sure are you? Ku government yagamba nti egenda gabira abaana buli mwana mask 2 essawa ya leero zikyabalimye okuweza okuleeta mu masomero. Akugambye nti akulembeza kya masomero kuba nti ba candidate class bagenda kuba basoma. Some schools are not yet cleared. If these kids are going to sit the same exams, what about that injustice that is caused kubana abana abamasomero agamu agatanaba kugulwawo? How do you account for that? This is just a scam. Era amasomero agasasula sente nyingi agogo gali cleared with a condition nti otwala omwana ng'omusasulire school fees nga ziweddeyo. Bamala okubatuusa ku ssomero mu wiiki emu bennaku 4 babagambe nti twafunye ekyekango outbreak yeeyongedde, abaana tebali safe. Amasomero agamu gaganya okugoberera ebigundi kuba abasomesa bagamba tebagenda kubeera ku masomero. Bosi bakusula ku masomero nga baana. Kyokka ogamba oyagala kukuuma, ogenda kukuuma otya abaana baffe? Wana bazadde namwe mubeeremu amagezi mutandika okutegeera. If really we have the outbreak of corona mu ggwanga lyaffe, lwaki oriskinga omwana wo kiki ekyamagezi kyagenda okusoma in these 2 months? N'omuriskinga obulamu omuteeke mu bantu bagende bamuteeke mu ssomero. Akugamba agenda gema abaana. Amasomero amawanga agategeera gonna tegagemesa abaana, tegalina ddagala, tebalina bantu baana bebakuba kawuka ka gundi. Ddagala ligema COVID. Naye omusajja yanoonya dda ssente z'abali waazikwatirako ez'okukuba abantu COVID kubanga baagala omusaasaanya. Ebyo byonna byakolebwa just to check on our population. Africa's growing population is a threat to the Europeans. Era bye bayiiya. Mujjukire temuba bantu beerabize. Abasajja abasawo baali wali aba French ne bagamba eddagala twalizudde naye twagala digezeseza ku Bafirika. Why kuba Africans? Amawanga agabooredde obulwadde bwali bubahiitinze nga busse bangi. Naye bagereza ku Uganda mu Africa ewaali watannafaayo muntu n'omu. Many of these African leaders accepted the drug, the vaccine rather. Never jitwara. And they are using it on their people. Abantu abatabadde balwadde. Bazadde mmwe mubeeremu amagezi mutegeere ekintu kino. Mukwata abaana mubateeke ku masomero nga mukimanyi nti abaana bamwe mubariskinze nga muteekayo obulamu bwabwe lwakubanga obwongo bwammwe bwagaana okutegeera nga abantu abakulu. Mwagano kutegeera nga abantu abakulu. This is not something to joke with. Mwenna mutegeera nti kati olwaleero ekizibu kye tulina kiri kiki. All this is because we've got bad governance. Singa tujjawo ekizibu kya Museveni n'abantu be, bino byonna ebintu bikisobola okutereera, we can go back to normal. But rather we are now bleeding impunity mu ggwanga lyaffe. Abantu bwe bazanyira abantu ku bwongo bamenya amateeka, balandiroodi bali mu kumenya bizimbe bya bali mu kujjamu nzigi mu bizimbe. Bwe bamala okujjawo enzigi mu bizimbe, amaduuka g'abantu ebintu stoko ne bagitwala. Gwe tunuulira omutima gw'omuntu akola ekintu ekyo. Abadde akubanja najjako ebintu stoko gy'olina mu dduuka, najjawo oluggi, abantu ne babibba ne babitwala. Singa abitutte n'ogamba nti abitutte lwa ssente za mmanja yeesasudde kirala. Naye omutima gw'okugamba nti kanziggyemu egundi abantu abalala babitwale, olowooza kitegeeza ki ekyo? Lwaki lyakuyita gavumenti nga bw'olemereddwa nze nzigyamu egundi twala ebintu byo? Okwo gwe gwandibadde omutima gw'obuntu. Bino byonna Mwami Museveni abikoze bw'ati n'abantu okubateeka mu mbeera eno just to prepare you because he knew that the time will come ng'agenda kugenda nga tekyalina kyakola. Olwaleero Museveni ne bw'anaakola atya? Leero ne bw'anaakola atya? Kuguno omulundi Museveni ne bw'akola atya? Takyalinayo budde. Obudde bw'anaabeerako agenda kuba wakanyiza buwakanya bivudde mu kye tugenda kusalawo, naye amazima ga Mungu tekigenda kuggwa mpaka nga kitusazeewo kituukiridde. Kye bayita change bw'eba etuuse, tewaliwo kirala kisobola giyimiriza. Tewali kisobola kugiyimiriza. Mmwe kati bannayuganda musigadde kutegeera mu bwongo bwammwe mukiteekemu mugambe nti ekimala kimala.
naye kati weekanga osanga omuzadde maama nno tuwonye ffe abaffe babakkiriza okuddayo okusoma beeramu amagezi olowooze gwe omuzadde ali awo bakkirizaako baana ba candidate classes bokka bwe banaamaliriza what about other classes omwaka ogujja ogenda kuba ne senior 1 2 what about those who will be candidates that year bana abasajja baakola ebintu nga bisukka okutegeera kwabwe ababipulani nga bisukka okutegeera kwabwe because if you want to do something like that olina okuba ne design eya system bwogenda okumanuvalinga ebeerewo osigale nga system yo teri affected etambula nga bwebadde eteekeddwa okubanga etambula emabega naye byonna tebabipulani nga bo buli ekibajjira mu bwongo kibateekawo for as long as balabye nti waliwo akasente ak'okubba buli obalengerera akasente ak'okubba awo bagendawo ne bateekawo kibataddewo naye nga tebalowoozezza kati kino okukiteekako ekkomo mmwe nga bannayuganda mulina kubaamu magezi agategeera nti ekimala kimala but not to find comfort mu mbeera yakunyigiriza ekintu ekibi kibeerenga kibiira mu kimanye nga nti kibi ebbanga lyonna omusajja alinze ekintu kimu mukwate abaana mubateeke mu masomero ago amala bagambi mu nnaku 5 nnaku 3 nti tekikyasoboka abaana kubeerayo ku masomero muddeeyo do you think eri omusomesa agenda okugamba nti kati ke babagambye mugende katuyingire ebbanga buli mwana ne ssente ze tuzimuddizaddeyo nazo it is another scam that the government is targeting your money obutono bwe mubadde musuubira nti musigazzaawo obutono bwe musuubira nti musigazzaawo bwe mwandibadde mutuulako ne mugamba naye mumanyi nti ekimala kimala because all these policies are stupid policies ze bafulumya nakugamba mulina okwambala masiki nga nakulagira okwambala masiki tasobola jambala ahoza tubataasa kulwala akwata abantu abayiwa mu kaduukulukamu abantu 3 bataasa okulwala obuzibu nti bannayuganda nga ffe tukyalemeddwa okutegeera n'okumanya buli kintu ekikolebwa na kiki kigendererwa kyakyo kyekiri kati essaawa eno ffenna tukaba maama balumbye ekitebe kya Nuupu balumbye ekitebe kya Nuupu bakirumbye yes naye gwe olowooza nti ekitebe kya Nuupu yabadde solution ya Uganda bwe bakirumbye ebizibu bya Uganda byaweddewo gwe sigala ng'ofokasinze ku bizibu bya Uganda omanye ne kye byetaaga kasita omanye ebizibu bya Uganda kye byetaaga ebisigadde ne boototawana kussaayo mutima nze nabagambe mutunuulire Museveni wonna wadda na buli kimu kyakola nga ne bwakola atya gwosigala otunuulidde ye awo mugenda kusobola okuwangula eggwanga n'okulinunula naye buli tunadda mu kubukira buli kye baleese my dear we are losing focus eggwanga linunulwa temulowooza nti buli muntu agenda kukyembulesi nga mulimu abatannategeera abo be tulina okununulirayo Uganda egenda kununulwa mwe bannayuganda gwe muganda wange ali ebweru kekaseera tuddeeka bwe tunaabeera ewaka ffenna mu bungi buli kimu kye twagala kigenda kukolebwa bano bwe bakwata baganda baffe ne basiba nabagambye ekintu kimu ono aba akuwadde buwi chance kati kugenda kunyikiza operations zo mu kifo wakukuumidde bw'abagatta ne muwera bangi mu kifo kimu manya abamanyi history wa South Africa Mandela baamukwata ne bamusiba ne banene babasiba operations za revolution yaabwe zasigala zitambula ebweru ne mukomera munda bagenda okuvaayo nga buli kimu ne structures baziina lwaki they remained focused kubanga baamanya kino okutukwata n'otusiba wano is just an hiccup eriwo eyo hiccup eriwo tegenda tulemesa ate kola ki mulamwa guli omutuufu
ne bamanya nti kati tugiyiza tutya atusibidde wano nti let us mobilize from here. Mu revolution buli muntu gwe batta becomes a motivational factor ebongerayo genda mu maaso, but not a reason for retreating or surrendering. Nze mbabuulira baganda bange, bwe mumanga muli baakununula ggwanga, they are people you don't have to waste time with. Mwami Museveni n'ebyokuyiiya bye ye kati obwongo bwe mumulowoleza mu eri ennwana eyaabwe ey'ekikadde gye baalimu, provokinga bajje okole. No, this time around we have enough time and we've gone through enough lessons from him. We shall wait for the right time to execute whatever we have to execute, by all means. Ejirala, if we thought that aina kyayinza okusanga mugundi ekamocha, era he was joking. Kino nze kyenjagala Museveni omwashuwalinga. Programs zonna z'osuubira nti osobola zisanga nga tuzidocument nze tuziwandiise ziri awo. Teri wogenda zisanga, we all write our issues in our brains. Either you blow our brains off, ojja kusobola okukiwangula. But if you don't, and I'm very sure you will not be able to blow all of us, you can only get a few. And only those that God has permitted you to kill. The rest will stay. They will carry on with the struggle and they will triumph. In the end, it will be the struggle that the people's will. Oyagala toyagala ne bw'ono okikola otya kino tokyasobola kizikiza. Nsaasira nnyo baganda bange abasirikale. I don't mean to despise your job, but in a system where one is employed and not accepted to use their brains, you become a human waste of space. Omusirikale ng'okyasobola okusindikibwa okukola ekintu ky'olaba nga tekijja. Naye ng'amagezi go tosobola kubaako w'osalirawo okugamba nti Era ekyo njagala okubakakasa nti kye kigenda okututeeka mu mbeera nga byonna bimaze okutereera, mwe mugenda okusabira abantu okubasonyiwa oba abantu okubatunulako nga baganda baabwe, wallahi ng'abantu tebakyasobola kubalaba nga baganda baabwe. You've made so many cry to an extent that abantu bamanyidde okukaaba nti kummwe si kyekintu ekimutwala ng'ekikulu. Abantu balaajana, gwe walumbye abantu n'otandika n'okukuba amasasi. Ozza awantu ku bantu abali peaceful, organized. You try to disorganize them so that you get a reason to persecute them. Then the following day, when power changes hands, you'll expect these people to feel mercy for you. That is when you become a brother. That is when you will ask for humanity. I would like to assure you guys, do whatever you're doing. But when the time comes, make sure you'll have no one to blame and nothing to regret. Ekiseera kya buli kintu kigenda kutuuka
wobanga oli musirikale nga tokijjukira njagala ojjukiremu ko bwoba omaze mu magye emyaka 2 oba 15 kitegeere nti si gye emyaka gy'olina gyokka nti wazaalibwa oli w'amagye nakati oli w'amagye okujjako gwe bazadde nga w'amagye yayinza obutamanya bulamu bulala. But if you once lived a civilian life, just know that going back to that life is as simple as the way you jumped out of it. Ate kino kyanguwana nnyo okubuuka okuva mu magye okudda eri. Kyangu nnyo kubanga kyo tekyetaagako na training. Okukyusa obukyusa odde mu bulamu muno bwe tulimu ffe. Kyangu nnyo tekyetaaga training. Lwakuba kye kiyina kiri costly. Nti ogenda okuyiga okuddamu okulivinga nga bwe tuli. Oyinza obutasobola. Oyinza okubeerawo kakabanga kaddakiika mbale oba ssaawa mbale. Nalimba nyumiza luli revolution ya gundi gye nsinga okunyumirwa ennyumira nnyo. Lwaki ennyumira? Ndi omusajja yali nga omuduumize yali asinga obukulu mu Cuba ne revolution. Teyali musajja mu Cuba. Yava Argentina. Naye ng'alina bubeezi mutima gwagala kuyamba baagala kwenunula. Omusajja oyo yakola buli kimu. Time bwe yatuuka nga bamaze okuwamba. Laws of nature, the laws of the land. Nga zirina okukola where people have to find justice and reconciliation. Yasetinga akabamu kwasa okukuba omukulu w'ekkomera erigendo siba abantu okwasaganya ensonga eyo. Buli eyatulugunya ku bantu mu Cuba mu gavumenti ya Fulgencio Batista. Che Guevara ye yalina okubasalirangawo. Yalonda olukiiko buli webateekanga buli kyalo nga bateekawo yalondanga akakiiko k'abantu 5. Kabaako chairman w'ekyalo, kabeerako abakulu abataka 2 ne kubeerako naye. Naye tekuliko muntu gwe basalira kibonerezo nti kyambooko 10 sibaya bakusibye emyaka bakoze batya. They were all gunned down, firing squad. Bonna babatta buli yatulugunya abantu. Kati mmwe Museveni kye mutamanyi nti atuteeseteese mu mbeera bweti. Ndi in case government eneebezeeko ng'emaze okujja weesetingira akakiiko ebyo bye biri mu mateeka. Waliwo gali ag'abantu where they have to make justice prevail. Akoko ke kasookawo giba myezi nabagamba ekitone nnyo gibeera myezi 6 government eno kwesetinga okutereera eryo ke government kati esobola okusawo commission of inquiry egenda okubanga ewuliriza ebintu ebyo n'okubiteekako follow up n'okugaba ebibonerezo. Kana akasookawo kabaka abantu that moment where everyone is still scattered alowooza ku kino abagenda mu office tebannazijjulamu tebannatereeramu na buli kimu ne bwe kinaabeera tebannabitegeera. Amaanyi gaba gali wano mu bantu. Agamanyi g'abantu ago ge maanyi agasindiikiriza Gaddafi gyali essaawa eno. Oba oliawo abaali bakulembeddemu olutalo bandyagadde okumukwasa Amerika emutwale. Oba amulwawo n'Amerika yandyagadde okumufuna emubuuzi 4 n'amawanga amalala n'ebitongole ebirala byandibadde byagala. Because already yaliko ne warrant of arrest eya ICC. Naye tebafuna mukisa ogwo. Mumanyi lwaki tebafuna mukisa? Amaanyi g'abantu ge gasookerako okumukwatako nga bali tebannabakwetereeza. Kati agamanyi g'abantu ago ge muba mulindirira ago gatera nnyo okukola kummwe bamukwata mundu. Kati kummwe abasigadde baganda baffe abalina walaala nga bwe muyapinga ku social media. Mwe musavinga ng'obuku obukumiriza omuliro okwaka. Ekyokero okusobola okukwata. Mwe baganda baffe betulaba bannatandise nalidde nakoze ntya bwe mwasama bwe mugenda muvuma abantu ne mukola ki. Mwe mufuuka nko ezikumiriza omuliro ogwo n'ekyoto okusobola okukwata. Teri agenda bagamba bigambo bino because don't even expect anything different from what we are saying. If you expected Museveni to last any other 4 years or a year, you're wasting your time. His regime must fall come 2021. It is either it falls or we win. Ekyo muyina okubeerawo nga mukimanyi. Kati mwe bannayuganda abasigaddewo
kano ke kaseera kamwandi badde mutandika okugatta obwongo bwammwe ne mumanya nti either tutereze ekintu kino kiggwewo eggwanga tutandika oddizimba bwe tulitambulire ku mulamu omutuufu. Naye omuntu antandika okwesiriwaliza mwene embeera agera agamba nti waayi kati nno kiki ekiriwo ekizibu kati tikanteyo kino. Kiki ekiriwo ekizibu kati mwabe emmotoka mbatadde mugende. Ki ekiriwo nti kati namwe ababooda mbakkiriza. Ki ekiriwo nti ate kati n'ab'amasomero mujje. Mumutegeere ekintu kimu. Mwe abasomesa ne bannannyini masomero. Right now bw'ogenda ng'otambula amasomero agasinga bizinesi zigudde. N'ebizimbe bigenda mutandikira mu renovation. But you're expecting to extort money from us. Abazadde. Naffe tubadde mu mbeera gye mulimu nga tetukola. What good do you think you're going to provide to us? Kati mwe bannayuganda mwenna okutwaliza awamu muddeeyo mulabe ekifaananyi ekisingawo nti bino byonna babidesigninze nga bo be basigala waggulu nga balina kufunamu. Basigala be balina okufunamu. Mwe muyina kuba nga munyigirizibwa tewaliwo kikoleddwa nga kigenda kufevalinga ggwanga. Museveni bantu boonoonyi naturally abapastoralists babeeranga batambula butambuzi. Nasanga awali omuddo okubaze n'ateekawo ente ze ne zirya bwe zimala okulya n'atambula n'agenda. That is a very typical Museveni mwatyo bwe yeeyisa in character. Bwe yajja wano mu Uganda yasanga ebintu bitambula. Naye buli kye yasanga kitambula, buli kye yasanga we kya gavumenti yakitunda. Ne babyeguza. Bamala okubyeguza right now babagamba nti ate bagenda kuddamu babikole. Osisinga n'omuntu omukulu annyonnyola abantu ebintu bino n'ogamba unayina amagezi oba tayina. Era tugenda kusaawo factory kakati siba nawulidde hamu abagamba nga bagenda okusaawo banka y'abalimi. Do you think people would appeal to you harm? Oba lwakubanga ogamba nti oli mwana muto n'emyaka gyo tegitegeera byaliwo. So before the coming of Museveni, we had cooperative unions, my dear. Those cooperative unions tezagwa mu lutalo. Tezagwa mu lutalo. They sold their properties one by one. Ngenseeraba under the privatization scheme. Eyo ya Museveni si yobote, si ya amini. Kati saawa eno bye mwamala okujja ku bantu bimutandise okomyawo nti ate tubibaddiza. Ngenda kubateerawo banka y'abalimi okubakole ki? Achievements zo nazo ziri ku migongo gy'abantu ku maziga g'abantu kwe zitambulira. Bwe wali ogenda ozimba za kedi mwayo kya butale bw'abantu. Do you know how many people committed suicide after that? Olyokowoza ate kati ngenda kubaddiza. Essaawa zino mutandika okutegeera nga bannayuganda mumanye kye mwagala ne kye tuteekeddwa okukola. Kana kaseera kakugatta bwongo tumanye nti mumanye ekiriwo kimala. Katuboneebona emyezi gino ebiri egisigaddeyo bwe pa ekisigadde tukyekolere. Tuboneebone just gino emyezi ebiri ekisigadde tujja kukyekolera. Mumanya nti ye investment gye mukoze. Ne kati mumutunuulire abadde balowooza nti kati banzikiriza ngenze kukola. Omusajja omulala namulabe bamulaga abadde avuga taxi z'oku airport. Bagenda okuddamu bagulira babagamba muddemu mukole ng'emisolo gye babasaba ne sente ze babasaba ze balina okusooka okusasula batandika okukola nga talina kyakukola kati yafuuse poota wa ku bizimbe. Naye mwe lwaki temutegeera? Simply because gwe bakutaddeyo ng'otandika kwogera bigambo bya kisiru oyogera ludikya. Museveni yayiga engeri y'obbakulusanyamu n'amanya nti bwe mbanyigiriza bano tebasobola kwegatta. Kyova olaba bangi mumwe mutandise genda mugamba ffenaffe muzeeyi tukkirize ab'amabaala tukkirize. Gwe amabaala bakukkiriza ogenda otandika okukola abantu bagenda kujja basente ez'okunywa. Do you think okyasobola okuddamu okukolera ku peesi gye wali okolerako luli? Mumbeera abantu gye balimu. Ate nga bye babateekako
Kafyu gye baateekawo egaana abantu okuyingira amabanda. It's not a remedy to COVID. Mwete mwina we binyigirizibwa ffe wano abantu bafudde abawera tebatuteekangako ku kafyu. We are walking. Recently mwanda badulinga nvuga ngenda Tocho. Sawa 8 gwa kiro. Mwe balowooza baabi bateekako bigenda Bagasaaki. Era bateekayo kafyu mwabiraba bwe byali byakatandikira. Kafyu because they didn't have money to pay these soldiers off. Soldiers had to run. Ne badda mu mayumba gamwe ne bababba. Ne babba mu bintu bya mu nimiro. Land grabbing yatandika lwakubanga mwali mukwebaka mu kafyu. Echachi y'omonde babagimenya mwebase sawa 5 batandika okumenya chachi. No one could be accepted to come out kubanga muli ku kafyu. Bino byonna ebintu bye mulaba tekuliko kyakolebwa mu mutima mulungi eri mu abantu. And that is why tuwakanya muntu akugamba nti mu ggwanga temubadde mu COVID. Bwabanga ze kati bamaze kufuna magezi gonna okulanga bamu importing abamuleete. Omusajja n'anoonya okutta society agitte ne maaso jejja future generation naye agitte. Bano abantu basiru balowooza nnyo nti bye bagenda okubeerawo bokka bo balinga nga balowooza nti gye bakoma okutta abantu nabo gundi yaabwe nga yeeyongerako. Human beings we are designed mu mbeera emu nti buli kimu Katonda yakituteera ku muwendo. All our days are numbered. Our meals are numbered. Times we've got to breathe are numbered. And whatever is taken off is just a deduction. But what we can sign kakutoolako. Tetulinaako kagattako. There is not there ogenda okugamba nti kakati nayongeddeke omwaka gulike gwawedde nti kati neyongeddeko emyaka emirala gye ngenda okuwangalayo emirala 15 okusinziira ku gye mbadde ndiko. Wabula buli okukutuka kitegeeza okendeera. Twewale nnyo Museveni ekintu kyatuteekedde. Kubanga kijja kuba kya kisiru ekintu kino okututuukako ng'ate kibize tukiraba. Tufunye obudde obukyogerako ne tukyetunuzaamu tuganye buganye kukitegeera. You find someone awoza nti oyo muwala na lwakubanga Muganda, oyo muwala na lwakubanga Musiraamu, oyo muwala na lwakubanga Mukatuliki. Are you being real? Before you hate someone because of their religious affiliation, first love them because they are Ugandans. Nga tonnasaba bukyayisa okwonoonya okwagala. And if you got that reason to keep you moving, the reason for love, please embrace that. Tutandika okwetunulako nga bannayuganda tusoke kwagalana nga bannayuganda nga tetunneetunuulira bintu birala. Ekyo bwe tunaakituukako kigenda kutuyamba oku identifying omulabe waffe tumumanye nti omulabe waffe ye gundi. Okusinga bwe tunadda wano okusikaŋŋana ebitogi ng'ate ffe tunyigirizibwa. We are the victims. We are the victims. Bwe tunaakitegeera ekintu ekyo tugenda kusobola okwenunula. Ate era nga kye kyokka kye twetaaga okumanya tusobole okwenunula. Nabagamba mweno time mwe tuli okudda wano okwonoona obudde ku kino gwe just kwata y'ebintu bye wasinziirako okuyingira revolution eno. Nabagamba musinge kwesiba nnyo ku bantu abafudde olwa revolution. Buli lwolabanga ng'omuntu gundi yafa lwa revolution eno, ekibanga kikujja ku revolution ekyo kyoba weesibako kikusibe ku revolution. Ekibanga kikujjako lwe lunaku lw'onookera n'omulengera ku street ng'atambula. Ekyo kye kibanga kikujja mu revolution. Kasi togamba nti gwe wayingira nti watunulako kini nalaba ekifaananyi kya Kayasini Kawuma nga bamukubye amasasi, nalaba Riita nga bamutomedde, nalaba Dani Kyeyune nga bamusse, nalaba Ziggy nga bamusse, nalaba Basekamwa. Ebyo ebifaananyi bye muba mwesibako
olunaku lw'oliraba Ziggy ngazzeemu okutambula ku kkubo awukera ku makya revolution ogiveemu naye ebbanga ly'omala nga Ziggy tokyamulaba bwesigala ng'ogenda mu maaso ng'ogamba nti ku lwa Ziggy kino kirina okuggwa ku lw'akawuma kino kirina okuggwa ku lwa mwoyo gwa ggwanga ku lwa baganda baffe abaana be batta be mwalaba e Kaseese mwe temukimanya abantu okusinga temwatawaana kuddamu bigoberera era nze ensonga lwaki amazima ga Mungu kino nkibagamba lwaki nanyiigira Kaweesi nze yafa naye ye muntu gwe Saalumwana muwadde olunaku n'olumu yajja ku TV n'akudaalira abantu abo nga battiddwa ne yeefuula nga ye atasobola kufa singa mumanyie emirambo gy'abaana abato gye baaziike ne basaka nga basimisa na kitulakita bino bigundi by'escavator ne kiyoola abaana abamu kibaleese kibasogonyodde omuntu kimukuttemu obulago bwe kikuttemu obulago bwe kiyoola kiyodde ebyenda kibisikambuddemu. That is the way omusajja oyo yatreating abaana bamaze okutta nga se ne bakadde bwabwe. Abo be bantu erweru be yattira mu lubiri lw'omusinga mu mbere. Those are the soldiers be bagamba be batta ba militias be bayita ba militias who are not armed with nothing. Tunulira abaana, what would have been made out of them? Singa bali bawereddwa omukisa ogwokulanga abaana. The man is busy killing our children and he wants his bo basigale nga babeerawo nga mwabamu abasi ne mumaliriza ngo obwongo bwammwe bukyatunuulira bampeeyo ssente nsobola okuba nga nkyuka. Mutandika okulaba ebintu bino musibye omutima nga mutunuulira ebintu byolaba nti tebikyasobola kudda naye nga byakunyiga bw'obanga olinamu ak'obuntu. Buli kye walaba nga kyakunyiga ng'olinamu ak'obuntu ekyo ky'oba osibirako omutima omanye nti ekyabireeta kye tulina okuteekako ekkomo. Gwe wennyini ng'otudde ne weetegereza gamba nti kati ekimala kimala. Kino kye kyaleeta obuzibu bwe tulimu. We are wasting a lot of time mu bintu ebitalina makulu. Kisete mwade mulimu ku musajja bamukubye essasi nga abadde ayenda kumuka omusajja biki. What did you expect? Goli yakuwasiza gw'otandika okuzannyirako nga bw'oyagala. Naye era nakyo ne mukizzaawo mukibeereko bannange gundi bamuse. Move on. Innocent people are being killed every now and then. And you're wasting time on a person provoking them on. And do you think kati it is something that we've lived with from time immemorial? Tugenda kubeera tubaddewo n'okufeera tugenda nako. Bw'olaba nga society gy'olimu okufa kufuuse kwa kyeyonoonero, look for the loopholes ziva luddawa okufa kuno okufuuka okw'ekyeyonoonero. Omala okutereeza ezo then musobola okugenda obulungi. Nze mbasaba baganda bange tutunuulire eggwanga lyaffe tumanye bye twetaaga awo tuba tusinga okusimba essira. Museveni mumuwa omukisa akole buli kimu kyawulira kyayagala. But I'm telling you, his main target is to try his best okulaba nti atuprovokinga afune ensonga lwaki agamba nti asobola okulwanirira gavumenti. Kana akabanga kamuweddeko yalowooza tujja baali batuteze gundi people's government gabamanyi tugenda kubuukira mangu ngeri gye bagambye 2019 year of action tugenda kubuukira bwe tutaabuukira kikino kye mulaba balimu buli dakika bagamba mutuwe plan B. Abagamba plan B bagigendako tebagitandikanga bukyanga batandika gyogerera era ffe twamaze okubibala tutegedde bulungi nnyo plan B yegenda okukola. Why don't you start? If it works for you, then start.
okusinga bwe banadda mu kubabuzaabuza right now emboozi weeyina okubeera kati gwe muna Uganda aliwo tandika kubala bubazi myezi gibulayo okoze otya erimu abazadde abawuza kati sawa zino mutijja na kukwata abaana bamwe batwala mu masomero. How certain are you nti embeera egenda kuba kaamu mpaka mufunye omukisa Katonda akuwadde chance omwana wo mukawe fube wembeere weyandibadde tabangukira bamukuddiza obeere ng'omuwa protection wabula kati sawa zino olwana nnyo mwana kama mutwala agende mwana kama mutwala dde agenda asome ku ssomero agenda kusoma biki mutunuulire ffe ffenna abasomye mubayina mu bitundu byammwe eyo abaana abasomye abadiguri bye bakola mu biyumba by'Abawarabu akola mulimu ki yaaya omwana gwe waweerera n'asoma ekinene nnyo afuna gundi training y'omulimu gwagendako ya weeks 2 oba wiiki emu kuyitiga kuzuukuka kumakya kuba nti asobola okukola nga ali akamere katono under harsh conditions nga bamucyunga bwe babakuba babakozesa nga bwe baagala especially abawala omusajja n'abaana bawaka n'abakozi n'emikwano gya musajja bajja ne bakozesa nga bwe baagala. That is the way embeera gye mu exposingamu abaana bammwe enkeera ng'otijja na kugenda kuweerera. Look at these ones abagraduating abaliwo abafulumye njagala mutunuulire abaliwo kati abali mu spotlight mu Uganda abali mu spot abasomye njagala utandika okunneemingirayo olaba osobola okuweza bannayuganda abaweera 10 ku population y'abantu emiliyoni 40 n'obusobyo njagala ondage oba osobola okuwezaako abantu abaweera 10 nga balina mwesa abategeera bonawe mulaba mu spotlight ne degree zaabwe ulabe tobayina ebyo byonna biva ku ki bad governance. You need to rectify that so that mufune ekintu ekitegerekeka ne system y'okusoma ekyuke tutandika okufuna abantu abasoma nga bagenda kuba n'omugaso eri society. Nena mu abazadde muweerera abaana nga olwana kimu kyokka nti omwana wange njagala abeere bulungi omwana n'afuna omulimu bamuwadde omulimu mu gavumenti mu mwezi gumu myezi 2 omwana wo ng'atandise kulwamuza poloti za miliyoni 3 n'otyebuuza kiki akola kiki ekyo ekimuwa miliyoni 3 as a public servant zafuna mu myezi 2 eggwanga ligwira mu mikono gyaffe ebikolwa byaffe. It is us supporting that. Singa tetubi supporting singa tebiriiwo banji tuba tunuulira nga avudde yannyonnyola abantu ayogera yeefudde ayogera togamba nayona nosaasira n'abamuwuliriza simply because agenda kujjaawo bali diguli simani nasomera gindi nasomera egindi wasomayo ki nabawa challenge nze tunuulira mu bakulembeze Uganda be yali ebadde nayo from we twafuna independence omukulembeze yakolera eggwanga ebintu ebiriwo ali omu Idi Amin naye nga yataasoma kyova olaba bano mwonna balwana okulaba nga erinnya lya Amin balyonoona naye nga byabalima. Museveni abyonoonye byonna Amin bye yakola bimulemeddewo Amin musajja wattu ye teyeewakanako ku kyabutasoma era kyovola teyasanga buzibu mu ekyo teyerimbako ku bantu nti wanze nasoma in fact yagambako n'okugamba alina olwo yali addressing abasawo n'abagamba nti banaye abasawo mwe muteekeddwa okwadvisinga Amin so sinze ate badvisinga mutunuulire abamu mutunuulire abammwe ku mbeera gye balimu n'osisinkana omulamuzi nga omulamuzi ku nsonga z'amateeka talinda Museveni yaba amubuulira amuadvisinga kiki ekyokukola. So system gye tusomeramu bambi ate muli makulu
system je tusomeramu temuli makulu kitegeeza n'ebyefulumya tebiyina makulu. Tukirize Mwai Museveni ajja kimanyiira mpola mpola nti okutegeera ako we kukoma okwaffe kati we kutandikira generations bwe zityo bye zireeta. Talowooza nti emyaka gitwala mubiri gwokka n'obwongo bwe butyo. Ate ng'ekintu si kyakuvuma si kyakuyisa mu maaso, naye kino ekintu mukitegeere nti ffe we twazaalirwa wamalanga ebbanga nga tonnazibula maaso, era ne lwozibudde amaaso ne bayita omuntu wa kamera najja n'akuba ekifaananyi. Ebifaananyi ebyo byabeerangayo ewaffe nga bakugamba wano we wazimulira amaaso weeks ziri 2, wano we watambuli wasekera first smile yo, wano we bwe bityo byonna byonna nga babitulaga mu bifaananyi bagenda babipanga mu album bwe bati. Omwana w'olwaleero lwe bamuzaala lwatunula lwalaba lwamwenya n'okukaba byonna bikola ku olwo. So tolowooza era tosuubira nti IQ zisobola okuba nga zenkana nga gwe wazibulira, kuba kati Museveni ffe tuba twazibulira mu weeks 2, Museveni we baazaalibwa bateeka okuba baazibuliranga mu myezi oba mwezi. Kati tayinza kusuubira nti tuyinza okubalira ku peesi y'emu. Kyova olabeera bwe yali akaayana nti asaba ebiwandiiko bya Kyagulanyi kyabitwalira weeks 2 oba wiiki emu n'ekitundu nga bifulumye. So nga ate ye ebibye bukyanga bamusaba ebbanga lyonna talootangako nti bujja kukya lumu bamugambe nti wayireeta ebiwandiiko. Laba ate asula mu nju ya madirisa agenda birwamu bwawakula olutalo lw'amayinja ku nkima. Kati essaawa ya leero bukyanga bamusaba biwandiiko buli kintu akikoze ng'alowooza ky'anaakola kye kinaleetawo okukakkanya abantu. Oyokeza university tosomerangayokko. Ogenze oyokya bimotoka bya electoral commission si bye bitambo bigenda tutambuliza empapula zo kuba zaali tezirina kye zinoonya gye ziraga. Ofubutusaawo otandise kutulugunya abantu, wuyo olumba butale, wuno okola otya, byonna byonna okyusa manyago, byonna byonna obonaabonera ekintu eki. Butasoma ate nga obutasoma bulumu okuze, ekyo bwe bakitugamba. Ekirala walwana nnyo okwegaana okuba nti toli mugwira. Ekyo ekintu kikyamu nnyo kye wakola. Wandibadde wakkiriza obugwira bwo abantu baali bakwembuleesingiddeyo because wali baakurejectinga mu kalulu k'ekinaana on grounds of being a foreigner. You had no popularity. You managed to maneuver n'obakoninga ate n'olowooza atokoddeyo mu mbeera eri. No. Wandisigaddewo ng'abantu bakkiriza nti okay, muganda waffe yono yatuwangula, yatulwanira olutalo, katumwagalireyo mugwira naye katumwagalireyo. Ono omusajja gwe nabagambye Ernest Che Guevara yali musajja mu Argentina. Yagenda n'alwanirako Abacuba ne bawangula. Bwe bamala okuwangula bamufuula Minister wa Finance. Ne bamala ne bamufuula nga omulundi gumu alina office ya Minister wa Finance, ne bamufuula Governor wa Bank, ne bamufuula ne Minister wa Trade and Industry. Byonna byonna n'abikola simultaneously. Ezo offices zisatu nga yazirimu. Ng'ate ye second in command ow'amagye. Nga mu ggwanga lyonna ekitiibwa kyawebwa yali mugwira, just like you are. Yali mugwira, but people rewarded him for that. Biri bye yakola kati kino ekyeggwanga li ate ye teyali yeegaanako. Nebo ne bamugamba kati tukuwe embuleesinze tukuwadde obutuze. We would have registered you as a Ugandan. Mu kifo kya bino byokoze by'okupalapalanya. Era oli ye bwe yatuuka ekiseera kubanga ye yali ayagala kulwanirirako bulwanizi bantu baagala kwenunula. Yatuuka n'abaddukako buddusi. Teyasiibula na kusiibula okwandibadde okubasiibula bakasitro. Yabasiibulira mu bbaluwa. Yali yakadda amaze na myezi 3 ali ku tour ya world tour atambudde amawanga n'akomawo yamalawo weeks 2 bagenda okugenda enkeera okumunoonya nga taliiwo
bagezaeko okukebera ewuwe nga taliyo buli kimu wayita ebbanga lya myezi egi n'abaweereza ebbaluwa olwo lwategeeza Castro nti nze nagenda kuyamba abantu kati balala nammwe nabalwanirira ne mbatuusa we mutuuse mwebale nnyo ne munzikiririzaamu ne mumpa ne ofisi ze mumpadde ne mumpa n'obutuuze naye byonna mbibaddiza sinyina kyenjagala ngenze kuyamba balala najja n'agenda e Congo kati gwe Museveni ekyakutawaanya olwanye ate oyagala osigale wano kwegamba problem gye mwalina yakwagala ku expandinga empire yammwe kyekyakusigaza ewaffe naye senga mwali mugenze oba newe twandiseeyo gaddewo ne tukuleka ne tumanya nti tukoza naki naye ate walowooza ogenda tulimba olwo ogenda kulimbira ddala abantu ebbanga lyonna no obulimba bubako we bukoma kati bino byopalapala nnyo okufuuka omwonna Uganda tojja kufuuka mangu ago ate singa obadde n'omutima ogwagala eggwanga ekyo kirala naye wennyini weegulidde ekintu ekisinga obubi mu kwagala okulowooza nti ojja kuvaawo oleke abantu nga bafanga wali oyagala because that is the logic eri emabega w'erinnya lye weeyita erya Kotapini. They say Kotapini eyingira na Nnyondo era efuluma na Nnyondo. When you are coming to power you came with the blood of Ugandans and you expect to go with the blood of Ugandans. Ye mukubala kwagamba wakiri kanveewo naye mbaleke nga muttingana. Tetugenda kuttingana to that extent nga bw'obadde osuubira. We shall try our best okulaba nti tusomesa abantu baffe akakodyo ko n'ekigendererwa kyako. Only those few people abagenda okusigala nga bakukkiririzaamu. Your royals are the ones that are going to follow you mukatega ako. Era tugamba nti when it comes to our national reconciliation, those ones will pay the price. Lwaki byokola tebiri sophisticated nti byetaaga magezi mangi. Si bya rocket science obitegeera. Lwakubanga ocapitalizinga ku kintu kimu. Greed and ignorance. Yensonga lwaki byokola abantu bandibadde babitegeera nga babiraba. Naye olw'omulugube n'okweyagaliza oli asala waakuwagire n'ekintu kyalaba ng'okola kikyamu. Mwena abalabye kagundika abalaba kagundika ono kakahamu ngali agamba walimbwa akabira bulamu bwe simanya omulamuzi simanya afulumiza failo simanya akoza atya ababadde mabega we bonna zezine empisi wololeza mwami Museveni zigenda babazungira bebatava ku balamu bebatava ku kati bali kuhamu omanyi Museveni ye kyalina ekintu kiri kimu buli gwakozesa bantu bwe bakumanyira nga aleetawo omulala bwe bakumanyira nga aleetawo omulala exactly now kati esaawa zina bataddewo hamu yaliwo nga okuzanyanga enjo naye bonna abamugoberera eno bwavumirira omulamuzi n'akola ati ate gavumenti nnungi. What ambiguity is that? Ekitongole ekiramuzi all along tubadde tukikabira butabeera independent ng'abantu mugamba kiri bulungi wekitandisa okukola bibatuukako ng'ate mukaayana. That is the cost of supporting impunity. Wolabanga nga waliwo impunity mu society. Gwe nolowooza nti olw'okuba gwe olina protection ya government, olina protection ya amagye, olina kiki. The time will come exactly that impunity is pointing at you and you're the victim of it. Kubeeranga w'onoogamba nti olunda timba. Ng'omuntu olina amagezi, you cannot choose a python to be your pet. At a certain point, it will opt for eating you. Wemma mwagala kakasa, abantu ababadde bawoze ekintu ekyo nga bakikubira endere, bebaanite. Teyakimanyaako nti that impunity gy'abadde anansinga ebbanga lyonna. Jana kyalinze ebbanga lyonna esobola okumukwata naye. The morning we yali agenda mu kamyufu kaabwe yagamba n'abantu atadde road block. Kokoboko. The road block Kokoboko is Anite. Little did she know that she's only blocking people from outside the Koboko. Within, she was no longer a favorite.
And that is what impunity is. Bano bemulaba nze ababasinga sibanenya nnyo baduumirwa njala a man at 58 57 taina yadde endebe yettaka. What do you expect of that man? Of course aina kunaaba nsonyi. Toina mwana toina mukazi toina akantu munsi toina gwobanja olya miwogo gy'olyawo. A failure in life, only that too many contracts abantu, but some people wouldn't have deserved living. Umubuza chacha akola munsinga naita chiraba. Yandibadde atandika ku lugendo lw'obulamu obuddako mu bwangu. So these are the people we are seeing. Esawa ya leero abakubendera abaleekaana. N'olwekyo mwe baganda bange mbasaba tukkiriziganye ku kintu kimu. Mulekerawo gamba nti tuweddemu amaanyi. Buli kintu ekitukolwako mbasaba kibeere nga kitwongera bwongezi maanyi nga mumanya nti the only solution is to put an end to this once and for all. Bwe tunaakola ekyo ebisigadde bigenda twanguyira. Buli lwe mulaba nga batukozeeko kye batukoze gwe kikwongere bwongezi maanyi gagenda mu maaso. Revolution teri mu t-shirt ge bawambye. Revolution teri mu nkofiira ezo. Revolution eri naffe. Naye ekyennaku ndi naffe kennyini tetumanyi which part of the body revolution mwetudde. We only know one thing is that we have to carry it on mpaka nga tuwangudde. So you need to build a firewall around your brain. Obutakkiriza muntu kumala ku penetrating amu kuyingira. Era funa akasengejja akatunuuliranga abantu abajja. Era bw'obanga oyagala okumanya kwotegeereranga nti abantu abamu tebasaana kwakodinga budde bwo kububawa. Olinde bwajjanga n'ebitabo nga yabisoma n'abikomyawa. Nze profesa wa kino, nzaani waakiri. Kriteria kwe tutegeerera omuntu nti talina magezi mu Uganda eryegi kasita kugamba nti nze mpagira NRM period. Oba agiwagira mu indirectly once someone says that mubalemu batalina magezi. Lwaki? Bo bembulesinga ekintu kimu nti omuntu alina amagezi alina vision era ategeera ali omu Museveni. Naye gwe bw'obanga otunuulira Museveni ebyo byategeera bitegeerekeka. That is why you shouldn't waste time na bana abantu bi abamugoberera. They already subscribe to one thing nti bote balina magezi ye yalina. Kati nze siinayo omuntu w'NRM ne bw'abeera wa famire yange gwe mbalamu magezi kubanga ye nnyini akugambye tageebalaamu. Lwaki ate nze mbanga mubalamu? And you didn't expect anything different from them. If you front Museveni to be your vision holder, then kitegeeza temutegeera. Njagala mutunuulire abaddewo ebbanga lino lyonna lye tubaddemu ya introducinga lockdown mu COVID. Naye mumbuulire ekintu n'ekimu kyonna nga asobola kiprovinga scientifically okubanga yali asobola okubeesingako okuteeka economy ye mu matigga g'erimu bw'abanga alina amagezi. Kyonna kyasinziirako. Kyova olaba n'abagamba nti nze seetaaga kumusomera kitabo kyonna. I don't have to wake up and read anything. But anytime, any platform, anywhere, I can challenge him on everything, every policy. I don't need to read anything. Naye oyo gwe bagoberera. Kati gwe muganda wange toyonoonanga obudde n'omuntu ng'amaze okugamba nti NRM. Kyamaze okugamba nti mpagira NRM. Nadduli mwamulaba. N'agamba ebbanga lino lyonna mbadde leero lwenzuukuse lwentandise okulaba amazima. Kati omusajja kweja emyaka bw'abanga okulaba amazima ku bintu abantu bye baze boogerako yamaze kulinda kulaba mutabani we nga bamukubye mu kamyufu. Kitegeeza nti waliwo ekikyamu ekiriwo mu bantu abo.
waliwo ekikyamu ekiri mu bantu abo. So muketegere nti obuzibu bwa Uganda bwerimu butunuulidde ffe bannayuganda okuba nti tuginunula. Teriyo muntu mulala abasigadde nabagamba nti abo bonna be mulaba babayita opportunities bo babuukira eyaka. As you are appealing so much to this international community for that help, believe me or not, they will always come. They don't need even invitation. They don't need invitation. Abamantu temumanyi enkola yaabwe. Enkola yaabwe ebeera bweti. Bawagira omukulembeze omunyuunyunsi na kyemalira ebbanga abantu be libamalanga tebannalabuka. Naye singa abantu be balabuka ne bamala okukitegera kubanga bo bakimanyi nti mu buli ngeri yonna yonna amaanyi g'abantu tosobola gawangula kasita abantu batandika okutegeera abantu kasita bazibuka amaaso ne balaba ekintu kino oba tokyasobola kubagaana kuddayo bo nga batandika okushiftinga mpola mpola. It has always happened where people stand up against injustice in their countries. The international community always shifts hands and their support. Unotalo lembade manyumizo olwagundi olwa Cuba. Oyo Batista yali awagirwa nnyo America nnyo. Era America yakola ekisoboka eyagala okumukuba okuba bakastro. Naye olunaku ebwakeera ku makya Batista ng'amaanyi galinga agagenda agamuggwamu ya turning against the people n'akwata ennyonyi ze ne zijja ne zitandika okwokya. Abantu ba bulijjo. Do you know what America did? Bamwegaanirawo era ne bamuteekako ne sanctions. So okukyuka obukyusi kwabwe kwangu nnyo. It is only us that are supposed to stand up against this injustice. Lwaki? That injustice does not affect America, but rather they gain from it. Njono akola byakoze n'amala n'abaddiza bo bafunamu tebafaayo oba mwe mulumiddwa temulumiddwa. Those are the effects of neocolonialism. Batujjako omukono gwabwe abazungu direct okutufuga ne basindika bannaffe batufuge ku lwabwe. So mu mbeera yonna gye tulimu tusaana tulwane tugambe nti Uganda ffe tugenda okwenunula nti obuvunaanyizibwa obwo bwaffe. Bano bwe banaalaba nga tugenze nga tugenda kumalako, believe me bagenda kujja ku saidi yaffe baagala tebaagala. Baagala tebaagala baakujja. Bino ebintu byetaaga kutegeera. Toyina kwonoona budde n'abantu. Njera mubegayirire bananga abazungu ya pitu abazungu mubaapiringira naye nga tewaliwo kigenda maaso kye batalaba. Bo kye bakola mu kaseera kano bakuŋŋaanya nabo bujulizi bwe basobola okweyambisa ku ssaawa esembayo. Bakuŋŋaanya bujulizi bwakweyambisa ku ssaawa esembayo. Kino ffe tugenda okukikola kubanga kinyiga ffe. Tukoze tumanye nti teriyo nsi ndala egenda tu acceptinga okujjako nga tulirede kufuuka baddu throughout. Teri nsi ndala egenda tu acceptinga. The only country that can accept us wholeheartedly is Uganda and nowhere else. Tetuyinza kukkiriza bagwira kujja tusindiikiriza ate kutujja mu ggwanga lyaffe. Mwe wakuba temumanya ebintu ebimu Katonda abyabize nga abituleetera n'atutaasa. Museveni yali aleese skimu empya. COVID we yajjira yali aleese skimu empya ng'ala abantu abasinga obungi bali bagenda gigwamu. Mwe abawa passport za bwereere, tiketi za bwereere ne visa n'okubafunira emirimu gye mugenda okukola emirimu ku byeyo. His target was to target all these disgruntled and unemployed youth bajje baapulayinge abasindiikirize ebweru.
all I appeal to you people from the diaspora, please let us go back home and defend our country. Let us go and liberate our country. Teriyo kiba kya busiru nnyo okutandika okufuna comfort ku buggwanga gye batakuzaala ngeri yo liraba libonaabona. Amawanga ge tulwana okufunamu obubuddamu bannannyinigo be baageerwanirira kati ate ffe tusuubira eri affe muntu mulala gyali tulwanirire. Ekyo kikyamu baganda bange. Tweteeketeeke tumanye ekigenda mu maaso. Buli kye mulaba Museveni agenda kukola buli kintu nabagamba buli kimu ate tagenda kubanga ye Museveni nga Museveni yakola data calculation ye n'agimala n'amanya nti kino kyawedde yawedde agudde ekisigadde tayagala kugwa bwomu. Is going to pull out everyone buli abadde alya ku mukono gwe. Buli abadde alya ku mukono gwe mbalayirira Mungu. Museveni bwana alemu okwe-exposinga oba gwe olemeddwa okwe-exposinga yourself, he has to kill you before he goes. Ekyo mwagala temwagala. That is him. Ayina okukutta nga tannagenda. Buli abadde amukolera. Buli abadde amukolera Museveni ajja kutta. Oba se ekyo olina okweyogera. Ekigendererwa akimanyi nti guno olutalo lumulemye naye naawe tayagala osigaze emirembe. Ate kigenda kutuyambako. Bino byonna nebagamba nti mulimu ebintu Katonda byatuyambye nga sifa ababikoze na kutegeera kwaffe naye Katonda n'abituyamba. Lwaki? We are aiming at having a twagala kulaba nti we get a fundamental change in our society. A change mu buli kintu. So there are some elements that we won't live with. Waliwo elements ezitali meant kusikambula kutwala. Kiringanga bw'onooba nti osenga okuva mu nju nkadde ogenda mu mpya. If you have the ability ne capacity oyagala kwegobako biyenje na biku property gy'obadde nayo mu nju enkadde girekeeyo. Ebintu by'obadde okozesa mu nju enkadde birekeeyo. Go and buy other things. Naye toyinza kuwoza nti nsenguka mweno nju ngoba biku newala biku nga bw'okunta n'ebikunta byo by'obadde nabyo mweno. It is you going to shift ebiku okubijja mu nju enkadde obitwale ne mu mpya. Olowooze nti ebikuba abikulogerako kumba obwongo bwo bwe bukuloga. Ekyaffe kiriwo kimu kyakwetaasa na kwenunula nga ffe bannayuganda. Kwenunula nga bannayuganda. Tugende eka abatannewandiisa mwewandiise obudde tebunaggwayo naye ne bwe bulabanga obuweddewo ne bw'obanga obulabanga obuweddewo kimanye nti gwe weewandiisa dda Katonda yakuwandiika. Eno eggwanga lyaffe teriyo muntu mulala agenda ditaasa okuggyako ffe. Ate tugamba tukoza kamanye ng'akoza n'owebbwa, tulya kamanye ng'akoza n'ewebbwa. Naye muyina okukimanya nti bano bagenda kujja mu buli ngeri yonna bajja kutwesibako, bajja twetungako because they will love at a certain point to manipulate us. Bayina okumakinga sure tiffe tuufuka abakozi baabwe next time. So mbasaba twebereremu. Kino tukyekolere so that our bargaining power mu ssaawa eyo efuuka y'amaanyi. Omuntu bw'ajja gy'oli abatakuteeka ku conditions nnyingi kubanga akusanga ekisinga obunene okyekoledde. Baganda bange lwaki mbagamba nnyo abali mu diaspora tugende e Uganda tudde waka. Lwaki? Kubanga I have a fear nti if we say that we shall continue to stay outside and then facilitate monetarily or financially, we are risking our revolution to become a norm. It will become a norm, something that will not come to an end. Lwaki, sooner or later,
our counterparts will turn it into a job. Just like you've seen our old politicians. Those in opposition settled for politics being their job, a means of earning. So mumbere yo chiba techiyinza kuggwa gw'olina omufacilitating nga ne dictator bamufacilitating naye aba international community be yakoninga ne koniye bwe bamuwa. Kino ekyaffe kyakwenunula si kyakujja kubeeraawo bubeezi tugenda kibeeramu buli bbanga. Twaze nga tumazeeko tugenda kibeeramu kabanga ke kano constitution wetugambira nti kaakati. Era tugenda kugoberera ssemateeka nga ku buli mutendera wetutuuka ssemateeka kyatugamba okukola kye tukola. Ku buli mutendera. So temutya nti simanya kati twalabye kino simanya bagize batya. We want to assure President Museveni ne banne abamwagala era balowooza nti buli kimu kizibu. 1, we came to liberate our country. 2, we are going to go through the vote. 3, Kyagulanyi Robert Sentamu is to appear on that ballot paper, dead or alive. 4, dead or alive, Kyagulanyi Robert Sentamu is going to win. Read it or not, we have to win. That is why we've got 6 cases that stand for us mukino. Akalulu kaffe tugenda kakuuma. Atugenda tusoka tukaagala 1. Then tugenda kukakuba. That is 2. Tugenda kukakuuma 3. Tugenda kalondoola 4. Tugenda kabanja 5. And lastly tugenda kukateeka mu nkola. Lwaki? We want to remind President Museveni and his players nti akalulu kano ke tugendamu is a revolutionary vote. Kalulu ka kwenunula. Si bwe buno bwe tubadde nga tubeeramu obw'okuzannya. That is why tetugenda kesigamya ku muntu yenna nti akalulu kano tunoonya kagundi. No, akalulu tunoonya kaffe. We win as a team and we have to celebrate as a team. Nolwekyo baganda bange mbasaba mwongere maaso Museveni muteeka ku pressure mumusabe ebimwogerako birth certificate ne obuyigirize bwe ekyobuyigiriza agenda kuleeta ebya tibuhabulwa ebitamanyiddwa waje yasomera na waje anaabeera naye ebbanga limunaamala nga musaba obuzaale bwe sooner or later agenda kuleeta birth certificate nga ya mwana muwala. Mission is 2021. Robert Kyagulanyi Ssentamu as our president. Akumata kumira mpera. Let us go back and vote. Let us love our country and let us fight for it. Let us go and defend it and liberate it. It is our time now. Enough is enough. Sisuubira kuba nti okyalina ekikyayinza okutiisa. Kyagulanyi Robert Sentamu is the answer. A revolution only settles for victory. And that is our choice. So, muleke Museveni yeekole obusolosolo byeyekola mwana omuto bw'atyo bw'abeera ne bamugamba nti ozannyira mu ttaka tategeera mpaka. Ne bwe kiba kyakumulwaza tategeera mpaka ng'alwadde. Omuntu bw'akula dda buto. And that is the character. Kale ate bw'ogattako okuzaala abaana n'otobawa budde bubasomesa ng'ate bandibadde bajja kuggwe okusoma. Ebyo nabyo bigoberera because ffe tugamba olumyo olukulwa luyonka bwana bwalo. Abaana be baate basobola kulabula. You just not either abaana be bakola bino oba eyabalira teyabatuuza. For God and my country, people power, our power. National Unity Platform everywhere. Muganda wafuna abazoganyize eyo mubalike please abo bannaffe balya ku screenshots ezo kati era bw'anaakuba bwedda typinga nopu empty nzi nopu muli basiru nnyo nopu muli babbi
oyo agenda kufuna emitwalo gye ebiri kwaliira. That is how they survive. Abeerewo temubagoba baganda baffe tubeetaaga